Salina Sif mwasuze mutya musibi mutya mujye baleke jya lero ndi musanyufu nyo kuba anti mubera ko nafi alhamdulillah tujja kwe wayo kubanga tubawereza mbere mu bendala eyo busanyufu eyo bunyivu kuba namwe mbera nga muri basanyufu nga atera muri banyivu kakati nafe tujja kubirawo mu mbera yonna. Waluwa wa polisi wabiri, haba kubidua, waba temedua inakaseke, ni haba bake mundu kwa sate mpozi na milioni, chikui mchinana, haba temune wakulita na zo. Songa ate, president yu kakuta Museveni, haba temabantu masaka haba ise mbizi, nga bulijo, na alabula, na agamba, temuchigeza, ungeza kwa kutawangule mirembe ya Uganda. Akati mu district ya inakaseke, waluwa wa polisi wabiri, nga kuno kuliko Samuel Obonko sane Alfred Jakisha bano basangiddwa nga bakuuma ekkolero erimu eri aba China bambi ne bagenda maaso n'okubanga babatemudde okubatematema amajambiya era bano bwe babadde bakuuma ne bagenda maaso n'okubanga bamenyawo ne babba obukadde bw'ensimbi 10 ekya Uganda kampa nje badde agenda maaso n'okubanga bakuuma aba China yadde manyiddwa nga Zinsios Stone Company Limited. Siri damu. Echigwobo ya galada nawe disome. Jadino nyako disome na siri damu. Edyo Stone Company Limited. Bambi jibasanza bakumi vanonga bagenda masu no kuanga wako rogwawe. Nibaba tema tema kakana bayi ngide obukade chikumi. Nibaba kuulita na go. Era nemundu zabano. Nibagenda masu no kuanga bazi tute. Wabula mukugenda. Baso se kubanga tempozi baka mutauni kansa yese muto. Nibagwa kumutuze amanyidwa nga acho mutuze kubagudeko. Yategerekeseko area Fred Sewaguma. Fred Sewaguma onobamu yisi zabubi. Nibamu bako milioni za Uganda munana. Chitegeza nse milioni 10 munana. Zawade bagenze maso nokubanga baba. Wabule chesanyu obama uli lagesanyu. Kwa kumati polisi ya stuki demu, neba anga atempozi itaiza no kutega abantu bano. Neba anga inaka moto kaka primo kia genze masu nukubange kwata, UAY 325N. Iranga bano chigambi wanti, bano bewamu kwa webatewezo kumati baba demu kubane. Iraka moto kaka nubaka sanze mwe jambi ya bili, nga ze bakwesezo kubanga atempozi, nga chigambi wa ze bakweso kubanga batema aba kumi bano Alfred Jakisha kosane Samuel Obonko era mumbera nemu mumbera yemu emundu ezagenze maso nokubanga zibiba kuba serikali bano zasangiddwa mu kasikaka mu chegeza kinazo zazuliddwa tezeyongeddeyo kubanga tempo zikola ebikolobero ebirala era mumbera yemu webibanga bino byo nabyazuliddwa kitegeza nti okuja kuba na abageze maso nokubanga batemulwa abasirikale bambi wesanganga wakiri bino bageza ko kubanga bizula naye chengeza ko kubanga chenja gaddemu nti wotulira beba bijambi bane masaka kakati baba no bazze nakaseke ngabano baba funziza ne batege ne basule misanvu ngude zenja ole bakwata ne masaka ndoza chisoboka tukakuloza nti abemba saka boba anja ulu nyo kubalala. Na boba antu, ena na boba kule ibi kula bimu, nge ibi kule wabalala. Na bo, tuso yukusule misavu, tuso yukule ibi kwe kweto, nga polisi, sigambanzi. Wana mweba, bana Uganda, muso utatisobola. Ne wakili, polisi nge kwa tidomu na ibitonga ibi kumade. Baso yukubanga wako la chini wano chivakoze, naso yukubanga wano nulaba antu, nukuba wanya temu ne chivambuli ya chivaliko. Kale no, ndiyo byabadde side zedi na kase kali ngavuddeyo president yo kata Museveni yavuddeyo na gamba nti abatemula abantu emasaka mbizi nga bulijjo kubanga ye ebise bisinga ekintu ekibeerawo nga kitirisa yagamba abakikoze mbizi abatemula Katumba Wamala ba masasi no kwa date ya fa bakuba biriga bakuba Kirumira bakuba Kawesi ebise bisinga bayita mbizi nahenga muna ate tugenda okwezuula nga abamuti mbizi tezirabiseeko tezikwatiddwako endala zibula naye enewe bwati bwe yakistatis nagamba nti otandika otya okutta omukadde atalina musango atalina kyakkoze atalina buzibu otandika otya okutta omukadde kujjako nga naawe oliko ekikyamu
Era n'agamba nti temusuubira nti bano bayinza okuleeta embeera erowoozesa bannayuganda nti wali security bano tugenda bakolako era buli kimu kijja kuba bulungi. Byadde ebigambo bya Pulezidenti Kaguta Museveni ng'ayogera ku bantu bano abagenda maaso n'okubanga kukozesa ebijambi okutta abantu e Masaka. Katusuubire nti byayogedde si byakwogera bugezi kubanga baabantu balabika bakyaliyo. Naye baba akuteeka abamu abalala bakyekukumye bayinza okuba bajja okusibuka kate weevu endala kubanga baali bamanyi nti obaoliawo kiddawalime neggali wango. Muna ebintu byaggwa wanga muna ebagamba ebaali bakulira ab'ebijambiya kakati mu bbanga tewayise na myaka mingi ate baali bano bakoze eki bakomyewo myaka esatu gyokka baali bakomyewo baali baafa kakati muna etwebuuza bano ate bo bavudde wa nyinza okwesanga nebwe bakutte bye twatugambye basimbye mu kkooti ng'ate waliyo abalala bannaabwe omuwendo gwe tutamanyi kale nno gavumenti kusate mpozi n'ebitongole ebirala kaka santi ensonga zino bazikuteka nabo wala era bazetegereza okulanga batasaba na Uganda bakadde baffe baganda baffe banyina ffe bamama baffe abali e Masaka Lwengo Bukomansi Bisembabule kusate mpozi n'ebirala zesalina sefu.